obujogoli bungi obadde bukolebwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okumala akabanga akawerako bukyanga agoba ekitebe kya UN ekikwatagana n'eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Kino yakikola oluvannyuma lw'embeera eyamuteekebwako wakati w'omwaka 2021 mpaka 2022 nga yali ayitiridde okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda eryeyolekera mu kuwamba abantu abaali ku ludda olumuvuganya okubakubako n'okubatulugunya nga n'abamu baalugulamu obulamu abandi okuwambibwa kwabwe tebaddangamu kukubwako kya mulubaale. Eggwanga erya Amerika lyafuba nnyo okulabika nti liteekako embeera ku mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa na kino kyalabikira mu bintu eby'enjawulo ebyamukolebwako omuli okuteeka envumbo ku bakungu be, omuli okumutemako obuyambi obw'enjawulo, okwo kwogatta n'okulabika nti enkolagana yaabwe efuuka yegeyege era nga Robert Kyagulanyi Bobi Wine naye yateekinga initiative okulabika nti agenda n'alipoota namutayika mu International Criminal Court okuwawaabira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ku ebyo ebikolobero ebyali bikoleddwa ku bannayuganda nga tebeerabidde lunaku olwanga 18 ne 19 November mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwe yatuwoleka era n'atulaga nti ye mutemuluku lwe tayagala na kumanya era nga lunaku lwe lumu Robert Kyagulanyi Bobi Wine lwe yali ayolekedde ebitundu by'eruwuka okulabika nti akola country wide campaign mwaka gwa 2022. Wano ngenda okutandikira olunaku olwalero nkubulie na lwaki netolodde ate nkuwe flashback ntukire ku point gyengenda okubeera nga nkulambululira yonna gyompulirira webala okubeera nga weekuumidde ku mukutu lugaba yebala oyo akumpeeredde obulamu n'otuka olunaku olwalero ng'oli omu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwako abantu bammwe Omukama Katonda abatuweera ekiwummulo eky'emirembe abalina abalwadde n'abatendewaliddwa Omukama Katonda yeyongere okubagumya olunaku olw'enkya lwebatambulire maridadi. Wiiki eno beetatambulidde bulungi inshallah gyetugenda otandika nebatambulire bulungi kubanga Mukama Katonda yamanye ekikera kwekyo fe abantu ba bulijjo kyetumanyi. Nabwe gutyo mbadde mpita ayita newankubadde ng'olunaku olw'eggulo nabadde off olw'embeera gye nabagamba eya tekinologiya n'ebintu ebirala ebitukwatamu here and there embeera ey'ebyokwerinda n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo olunaku olwaleero nategeddeko ku lukuŋŋaana olwabaddewo nga luno nno lwakuwodde abakungu ab'enjawulo okuva mu kitongole ekya UN era ng'omukyala Nabbanja yeyatukiikiridde mu lukiiko olwo nga bongera okutema empenda ku ngeri ki gye bagenda okuddamu okukolagana n'eggwanga erya Uganda. Nabagamba gye buvuddeko nti eggwanga lya Amerika n'eggwanga lya Uganda enkolagana yaalyo yali egudde butaka oluvannyuma lw'omwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okwoleka lwatu nti ye n'eggwanga lya Russia enkolagana yaabwe erabika ya njawuloko okira kweriwo wakati we n'eggwanga erya Amerika. Wano nabagambira nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa tumugendeko mpola tumubale ebigere naye nga bwe tubitta kubanga ono omwami gwe mulaba agenda okukola ekintu ng'alina intention y'omu ku bannakyemalira ababala nga tebannaba kuteekinga action era nga bwe mbagamba emirundi mingi nnyo nti tetubabuulira achievement ya Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oba tetubabuulira birungi mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa byabaafunye kubanga twagala mubitegeere wabula tubibabuulira mumanye enteekateeka n'engeri y'okweŋŋangamu ebigenda okujja. Nabagambye nti olwaleero eggwanga lya Uganda liri mu katyabaga ak'okubeera nga likulemberwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye ate lyolekedde omuteeru ogw'okuggyawo ebyo byonna ebituli ebiri babirekeddwawo nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ono avuddewo. Kyova olaba nga mbagamba emirundi mingi nnyo nti tutunuulire nnyo embeera eno naye ng'era tunoonya eddagala ery'amangu ery'okugigema.
Kakati no amawulire genfunye enkyayo lunaku olwalero mujjukira bulungi nnyo nti obuyambi obwenjawulo bwali bumutemeddwako njogera ku gavumenti eno eya NRM era nga muno mwe mwali obuyambi eri abalwadde ba kokolo eri abalwadde ba TB eri abalwadde ba mukenenya era nga ekitongole ekimanyikiddwa nga PEPFA kyali kibijjemu enta nga kigambye nti awanyowe waawo oluvannyuma lw'ebintu ebitali bimu oba ebirala naye nga omuteeru gwava ku tteeka eryayita mu Parliament gye buvuddeko oboolyawo abantu including me abagamba nti nno mu butuufu kiri unfair ebitongole nga bino okukola decision nga biyimiridde kweri etteeka kubanga bwe kubanga ddala batunuulira nnyo eddembe ly'obuntu eryetteeka teryali badde nga lijjako obulamu bw'abantu bangi nnyo teryali badde nga liritunuulira okujjako nga baatunuulira birala naye banga baatunuulira eryo tteeka lyokka that means nabo eddembe ly'obuntu baba lityobodde era baba tebagendedde ku mateeka kubanga ebintu bingi nnyo ebiriwo ebyalireetedde gavumenti oba eggwanga lya Amerika okujja obuyambi ku ggwanga lya Uganda naddala bwe kituuka ku bulamu bw'abannayuganda naye bwe libanga liri etteeka libaayitamu awo nabo baali unfair kakati nno bwe gutyo olwalero njagala okugamba gwe muganda wange nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bw'atyo nga yakawelcominga omukulu amanyikiddwa nga Pop ng'onono yakiikirira eggwanga lya Amerika mu Uganda yavuddeyo bw'atyo n'ayita mu mukyala amanyikiddwa nga Minisita Miri Babalanda Babirye n'alunkinga mu butongole era n'agamba nti Amerika yandibanga egenda kuddamu okumuyamba mu ngeri emu oba endala naye nga gwe munnayuganda munnange neeyongera okugamba nti newankubadde nga obuyambi bukyajja here and there obutonotono tubeere nga tetugwamu maanyi tetunafuwa tweyongereyo okupika mpola oboolyawo balitegeera ebiruubirirwa byaffe wabula ng'obuyambi bukyajja babukola ku lwa bannayuganda tebabukola ku lwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kubanga ye nga ye ebitongole ebyenjawulo ebibadde bifandingibwa obuyambi bwayimirirawo obunnambiro era ne balekerawo okubeera nga bamuyamba okujjako bino ebirimu obulamu bw'abannayuganda nga okumuwa eddagala newankubadde nga ekitongole kino kibadde kimufandinga financially akabadde ak'enjawulo kenjagala otegereke kano wammanga tebakyagenda kuddamu kumuwa cash yadde omulundi ogumu okujjako okutikka eddagala direct okulireeta mu ggwanga erya Uganda ng'era bw'obadde ng'olaba mu mabega kaawo we twalumbibwa ekirwadde ekya Ebola ekyebola then government ya America yali ready okuyambako eggwanga lya Uganda naye negaana okuwaayo cash ekintu ekyatabula Dr. General Thacheng kati na guno gwaka olwaleero ebintu bigenda kukyukamu meaning that effort ya fete fudde toge kubanga baba badde bamuwa cash ono abadde amu divertinga nakolamu ebintu ebirala therefore company eno b'ekitongole kino kya PEPFA kigenda kutandikanga kuleeta ddagala lyokka nga tekimuwa buyambi mu ngeri ndala yonna okujjako eyempeke mu kifo ky'okumuwanga cash ye anoonye eddagala lino kyekyo nno therefore effort yaffe ey'okulabika nti tudimandinga balekerawo okufandinga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eba tefudde toge kubanga nkugamba nnyo emirundi mingi nti empeke talina kyagenda zikolamu okujjako okutwala empeke eri abo abalwadde naye bwe bamuwa hard cash believe me abatagenda nakutuuka mukirabyeko mu bitongole ebyenjawulo ebibadde nga biyambako eggwanga lya Uganda nga bituwaayo ku buyambi obwenjawulo mu ngeri emu oba endala ng'ate era tebutuuka therefore banywanyi bange temulinnya ku kya wakati mweyongera okubanja amawanga ago agafujjirira gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okulekeraawo obunnambiro kamufundikirire wano nga nkuba omulanga nate ogutakungula nga bulijjo enamba yaffe ya Airtel yakomyewo kweri ku mpewo gwe abadde agirina ne MTN nayo kweri era tugenda kubeera nga tuyita either ku MTN oba ku Airtel yonna ekwanguyira amannya ereeta geegamu tuyambagane mu ngeri emu oba endala already mission tugitambuddeko ku akagendo era nga kakati tulabika tubulayo emitwalo makumi nga around $350 mission yaffe eya production erabike ngegwa bulungi yenna eyali yagadde otugattirako mpola tuyongera okushinga enkyukakyuka enamba yaffe weeryawo era nga tujja kuba tuwelcominga buli kyonna kyonna abootuwadde omukama Katonda yekka yamanye ekyokutuwa era gwe
aliba atuyimiriddewo abeyongera okutuwagira mu ngeri emu oba endala batugulira kadata mwebale nnyo mwebalire eddala abatuwa ku information mwebale nnyo mwebalire eddala abasharinga mwebale nnyo mwebalire eddala abalayikinga mwenna abakola abatekinga initiative yonna okulabika nti Uganda etebenkera ekyukako mwebale nnyo era temujjanga okabankumire atakumira mpera tuddingane mu video yaffe eddako nga bulijjo mbagala nnyo mubere bulungi mweraba.